The Buzz UG era kwetu kyali nga watugezako kuwe songa zonanga wezitambula nga bochimanyi nti abantu bangi badde bebuza ono muwala eyaletedde Andrew Kabura okuchitinga ku Flaviar tumusime yaani ye akola nga ni ku French Embassy aina emyaka emeka aina ku kasente oba Jessica wani taina mufumbo oba si mufumbo byonna mbikuletedde wano ku The Buzz UG eye songa lwaki nkugamba nti fe tuli banjawulo story tujitandika ku top mpaka jebigwera nosobola kubanga omanya buli kimunga bakitambula ne tukuletera detailed information kusonga nga bwezitambula nga bwekimanyi nti social media echa buzzinga kusonga za Andrew Kabura nono mwana muwala gwe bayita Mercy Twinomujuni nga bwe nkugambye nti abantu bebuza ono muwala ye yaani ye yazalibwawa yaletedde Andrew Kabura okuchitinga ku mwana muwala omulungi gwe bayita Flaviar tumusime ono mwana muwala bamuita Mercy Twinomujuni muwala munyarwanda na ye emirimu gye gisinga agikolera wano mugwanga eriya Uganda as awangalira wano nyo mugwanga eriya Uganda alina emyaka 27 aina ukasente wadde mabasinga mbadde muzala wanti Andrew Kabura achitinga atia ku mukazi we neka na akawala kemugamba ati tekala bikabulunji ono mwana muwala Mercy mufumbo era bawe pastor site pastor bamuita Philip tumwebaze yebawe bamaze emyaka nge 3 ngabali mu bufumbo era bano ba getting married mwaka gwa 2018 enakuzo mwezi ali 3 mwezi ogwa March basobola kubanga bachikola official na yera information jetwe yongedde kufuna information jetu funye ku ground elaganti ngabano tebana bakufumbiriganwa obange mbaga yabwe ebinda binda bawono muwala Mercy gwe baita Philip tumwebaze yabula mwaka gwali gwa 2018 mwezi ogwa Feb ngabali mukuteka teka embaga yabwe yali agenza okugula airtime te yadda ebibuzo nebibeerawo family ye neyebuza kakati tuli mukutegeka mbaga na yate omwana abuze tukoze tya era polisi yasobola kubanga emunonya ne bamufuna era embaga yagenda kutuuka nga wali era kigambibwa nti nembaga yabwe yali expensive bateka mu sente nyingi nyo ekiraga nti ono mwana muwala Mercy Twinomujuni aina ku kasente ne bawe baina ku kasente kamanyi ngabo kimanyi ndi pastor mu kibuga Kampala be bantu bota aina kubusa busa ku kintu kya sente bano bo baina ku kasente wabula bwe tuba tweyongeddeyo Mercy Twinomujuni aina master's degree mu kusomesa French kiraga nti mwana muwala wa amanyi era ayogera bulungi French era ngabwe mwalabye screenshots wali eri nti babadde ba chattinga mu lulimi ol French so chikula gradanti bano badde ba connectinga bulungi nyo ate ne Andrew Kabura musajja amanyi French bulungi ate agenda nyo France amawulira gamu getongedde okufuna ku ground galaganti trip Andrew Kabura je agenda ko wali eri e France last year 2022 ono mwana muwala ye yali behind trip eyo ya Andrew Kabura so kiraganti bano babadde ne nkolagana emabega kwao badde betegeera yoyo mwana muwala Mercy Twinomujuni nabala mwadde mwebuza akolanga ni ku French Embassy asimula oba mufumbi na ye ono mwana muwala si wa muzanyo ate na kasente we kalindoza zezimu kusonga lwachi Andrew Kabura na ye abadde ayagala kana kawala kade kamuteka mundoza sente nyingi kuba abantu bagamba nti tosobola ka comparinga nabakazi abamu badde babadde az a datinga ndoza kade kamuteka mu sente kuba kaina ku sente temukanyoma nyoma wabula currently ono mwana muwala kyakola ku French Embassy akolanga head of campus France Uganda era in office e supportinga abana abagala kusomera mu France naba bagala kuyiga olulimi olwa French na ebintu bingi byakola ono mwana muwala yasoma si wa kusaga si wa kuzanyira ko wadde mu nyoma nyoma nti talabika bulungi tanyirira na ye kwa kasente we kali muganda wange kubavuka embera je tulimu kati tuhasolinga nawe nebo bagwe kana kawala era stibwe kakagenda kuteka mu sente nawe tichinza kugana kukagala so msajja temumunenya nnyo wabula era away from that ono mwana muwala muwandisi yomu kubawandisi abamanyi betulina era experience mu kuwandika amazemu emyaka 9 aina nobutabo bwe yakola bwe ya publishing akikulagira danti mwana muwala amanye ebintu bingi muyivu nnyo era ono mwana muwala akiraga nti era asomesa ono yomu kubasomesa oba abantu abayigiriza olulimi olwa French wali ku Makerere University mwana muwala wa amanyi bitibwe byo nabya amanyi ezo naziba sente era mu dola so zezimu kusonga lwachi na musajja mukuru
tetumunenya nnyo naye yandibaya inaka sente kabala yo tovako ku the buzz UG soka kati gwatana ba kusubscribinga subscribinga onyigene ukadeka notification esonga osobola kubanga ozifuna bulungi era osobola kubanga osharinga no sharing lako mkwano go na inasobola kubanga amanya bichi ebigenda maso mugwanga Uganda fetwa salao tubawereze wano ku the buzz UG.